Osibyo tia nate omulungi ampuliriza we bali kwekumira ku PROJOURN Media TV gwe atana makula ekanto subscribe yange na maso chikole mbwangu nyo sobolo kuongerayo amaoneka pa entertainment sakonda nga sports gasange ho projournmedia.com wala mauli la malungi atera manyu venyo ngotasanya kula ekanti na tera osubwa nyakalo kutekeza to kugamba omukyala amanyikidwa nga Angela Banamwana bageze maso owemiaka asatu mwetano omutuze ono e Kenya ageze maso era nakwatibwa oluvannyuma lw'okuteeberezebwa nti abadde n'ebintu ebiteeberezebwa okulabika nti natera bomu omukyalo ono bamukutte ne bamubuza kajojijoji w'ebibuzo n'abagamba nti ayina mukwano gwe eyamuwa ebintu bino abitwale mu kampuni emu e Kenya mu capital city ya Kenya e Nairobi Nairobi mwena mujimanyi bulungi asobola kulabika nti natera abitwalayo mu kampuni yemu naye mukwano gwe teyamuwadukiriza linnya wa kampuni jaba jitwala agani dedala okulabika nti natera ayatukiriza Didas Byaruhanga ategezeza ntino ebintu bino omukyalo ono bye yali akutte oba bye bamukwata nabyo bwatyo yabikutte n'abitwalibwa aba bakwasaganya ensonga z'ebya bomu mu ggwanga lyattu erya Uganda kubanga bamukwatidde awo wenyini nyini Boda, Musofia Village, awe nyini ningona tirokula wikanti natera oyingira Kenya. Weba mkwatide nevi ntu binene, unayate ganyo kwa tukiriza company chini dala dala, mune ono, eyavira dala e Uganda, biyamua ukula wikanti natera atuala e Kenya mkampuni emo. Bwato omuchalono. Angela yatwaliddwa mu kulabika nti natera aweza bulungi atera webanalabanga ddala kitufu bomu bagenda kulabika nti natera bamutunuza mu mbuga z'amateeka abamu ku bakyala nga Kevin Umaro ne Rose bagenze maso ne bategeza ku abatuze ba Sofia Village bagenze maso ne bategeza ne bagamba nti omukyalo no saako ne munne balina okubanga natera batunizibwa mu mbuga z'amateeka bawezesebe lwaki batambula n'ebintu ebiringa bomu ebyagala okulabika nti natera abisanya obulamu bw'abantu era buli omu yakikakasiza n'agamba alabika yabadde asitudde bomu ng'ali nayo era ali mu kwozesebwa atera abasabye abakwasaganya ensonga z'okwerinda bagende maso natera nga bakwasaganya ensonga z'okwerinda mu ggwanga lyattu Uganda kubanga ebintu si birungi n'omulundi n'ogumu kubanga kakati batandise n'okulabika nti natera bakwata ebintu bino basobola okulabika nti natera babitwala wano ku neighboring country yaffe emanyikiddwa nga Kenya kubanga ono omukyala jabadde ate yetadde mudene asobola okulabika nti nayo agenda yo tetumanyi ki kituufu kubanga we banakisanga nti kituufu yabadde bomu agenda kulabika nti natera Angela Banamwana agenda kulabika nti natera awozesebwa nja kuba nkwongera amawulire amalala mangi nnyo weyongere okwekumira ku PROJOURN Media TV amawulire gaffe mangi nnyo tukyagaleeta tovaawo banange mwebale kulabika nti natera mugenda maaso n'okulaba amawulire gaffe banange tusema mira dala tusaba Katonda oyo abawe omukisa oyatakumira mpera gene maso natera nga batukumira tubagala nnyo kanzige.